ifo musajja wali wa bulako limweru nawe mwenyini we confusing nawe ngoda kaluvini Kayanja ovuma etekeza Kayima abala abalubamuye nara wadu na bulako ano wawaiti na gama chichi nawe mwenyini oya ukana nendaga muntu yo obufana nyivaku wa passport photo na akali ku passport yo ya ukana nako ogenda kuda kujisawe ntepa ingove saudi yoko mawa ngo nyonyola nyondi nze Kayima na kuata mchizigo na chuka mchusi na hiyo simu yeti wenda genda na we ngoda kalufini Kayanja manjira nze manjiru wa mdo muna kwa bumbu sere aina kuata passport ye mdo sere aina jonyolo mdo ndama kufana na na hiyo nalibu yeti Kayima ye mwenyini wa kwe nyonyola nyo ye mwenyini okwete gezanti yeah. Osengera yimwenyeni Adamu bifana nyibye bikade natandiko okwennyonyola. Wano chitufu nali yenze, wana ate yenze. Ate wano nachuka buchusi. Nenga ta kunza manyira. Kambuze. Ibebe wadde anogamba munali ku live obusoro ne bufuluma ogenda okwetegereza ngo obusoro bwa bulaka ate bikoze bitya. Kali awo nga kemwa mwanchula ebyebinikini nebifuluma yo nga bya bula koli mulogo ogwange musajja mukuru muzeyi zedde omusajja mukuru eyeyisanga omwana omuto oli mulogo mbo president wabakadama neba sekadama rubi yule mimwa rubi nze manyi waba yule mimwa Kayanja nkunona nkusaba lemboko we nze manyi waba yule mimwa Kayima njokuno ne Saudi nkusaba lemboko kubaka gwe muzeyo lemedwa kutegera kutegeze kubaka ne family ya kule mu muzaji otandi koti okuyerusa nudda wakati watandise na kumanyira bantu nja kuje Saudi Nonga, no, mbe munyonyi ndijia woko nilo kwa hali sitola nizoke na kunywa wachai mkukala kate mba baka luona damuwa magezi baka luona damuwa magezi mbanga zimanyi mtu wota amikira kumanyiru wa presidentu wa wangu wachai mwosizi ila kuchi na pulani kubango mtu wata ina pulani olaba na PRNC togenda mu gym. Olubuto walukutuwa kideru ingwa akagoma karubendera. Wena tuzize bajoli olubuto unamu unjali muri un. Oyamba dobu tishate uli very very cheap. Ina sente mba ina bilioni za musibi ogutoko. Igwe. Zage nemuri habu. Kayima yetagaru yao. Kuma mtu kukwata mchizigo wenga ni down. Anawo olave ngaruzi konye, bugere bukonye, bukongo vule bukonye. Gwe mwenyini tochi yete gela. Kayima nge ya mbula mamurina njene balita we misile. Aringa sika sita kiu. Olinama jomu kutuzundia. Yasigaza mtu wegue mwe rugutibwe kako raka. Kayima kori damo kumanyira president wabakubachi. Na yoni na wabukiriza, nalabye mu lutalo lwa moro. Ngali wakande, Kayima ye musajja asoso okufuna ebinamakula munsi. Kubanga to musajja okufuna otya ebinamakula. Tojja kundirako mbiziyo naye bigodo byo mu ddembe. Tondirako bigodo byo. Kitegeera. Kajja tuka ku airport. Bazadde bakwanga tebakyakategeera. Ani yakugamba? Baategeera dda nti neemeta omuzigo nga nkyali Kampala era wakutte ku muzigo ogenda kufa nange gwe. Bakimanyi nti omuzigo gwange ngwemeta. Ate nga ti nenasinika ati alinga ekire abakola bwo. Bakubuuza nti nsonga kirwaki oyogerako Kayima la nsonga lwaki okola bw'oti anti anyampira ku live anti anyampa akuba emika oyo munyampa omukagogo gwe tonyampa wano waliwo atanyampa Calvin Kayanja onyampa. Ate kakati ate gubogeza nukubile nsasage wana kubwa. Terera tonyampa ate. Sikugambye kunyampa. Watu uja kufa. Tika nyampa. Tika swaza. Tika.
Banange ba boyfriend ba bakadama bomuba mutandise okubuliriza ennyo ku pizza fo kulindiriza di pizza fo bani betuteeka ko mbadde nsaba twawukane ng'omukadde nebbina mbadde nsaba twawukane ng'omukadde nebbina ate banange kiri ku ba boyfriend be Uganda banne nabagamba bw'oba okwana kadama olina okubeera omukakamu nga bwabuuga ya kadama okiwulira ekintu ekinne ekirabika temwampulira bulungi gwanyambuuza ku ani gwebadde ku dipi ani ogwetadde ku dipi simwagala mujeeko tugenda ba brokinga Obasi cho mukuyambe WhatsApp zena kuzinonongo semwe blocking nga yetu naba blocking kubera tuba kugenda ba blocking ge mazima to wakana ola we mukama wange yali ambuliza ku DP yange ngataga nateke ebifananyi byange ebinyiri ambubawe bwana ba sindika center ajja kubira gobandoza ko mulavu nabyo ne mu blocking naba ngatachara ba DP ne mu blocking ku status ne mu blocking ku WhatsApp kwenye ne mu blocking abuli amu ono katate go boyfriend Ora ba mbroking ga mukama wange ngate simu ye yajigula wifi uwe line elimu mobile jenkoze sayiye nga ne ringi to ne vuga ngo okubye nga naji downloading la ku wifi uwe kusenteze urate kati gwe eh banange mubere bakaka mumurekera otubuza bani be gabe tuba tutadde ku DP za fe kadama ya sala wani gwa ino kuteka ku DP ye wochuri de chinta tu neba mba mwagala anya gwa tade ku DP ya nteka mu sente kale kubanga banange mututamye mwa batahina sente mwa bane mubere bakaka mubora banga lero ntadde ko no bera mukaka munawe ncha bera ngenda kuteka ko wochuri de chinta che chitaje to tugenda ba brokinga Olaba tu brokinga banganda mama ne tata basenga bona tu aba brokinga da emikwano jonna mi brokinga jiyo bali mu bumori bali ingirize yo tu aba brokinga da olata kati gwe boyfriend tugenda ba brokinga obasi cho mutu yambe mwe brokinge obasi cho murekera otubuza betubera tutadde ku DP za fe fe wano kubwaguga yabakadama fe tusalawo kye twagala okitegeera nze nsalawo ne ngamba lero njagala teeka kono encya njagala teeka kuoli kati gwe toyina olukusa lumbuuza ntandi gwe ntadde ku DP nze mumanyi wange kyebikwatako okiwulidde ekintu ekyo bannange mwetereze abaana abali ku TikTok abannayuganda lero mbaleeteddeyo kano bw'oba omanyi Tiwave Uganda ngoze wano kunonya omulimu mugana ange njagala otega amato ulirize era olabe video yenu bobanga ofuna messages ngoli mu Dubai ngo applying emirimu ku Facebook nofuna messages nga zikuyita mu kifo ekiri Sharjah naddala ebifo ebiri mu Sharjah ebifo ebiri mu Sharjah muyinira ddala okubeera nga mwegendereza nga mujjayo Mwegendereze nga mujja eshalja. Eshalja we wasibuka abafere. Abakyasinze okuferera mu Dubai. Bw'oba ng'ojja ng'omanyi nti ogenda ng'olina endagiriro ekuleeta ku kizimbe ekiri mu Sharjah kye bayita Dubai Islamic Bank. Ekyo ekizimbe ngenda kukibalaga wammanga awo mu kirabe. Manya oze mu bafere. Gwe kasita otuuka mu ofiisi yonna Sharjah wamanya Sharjah wayinza okuba awali emirimu saagala mbatiisa emirimu emituufu naye weegenderezanga nnyo ng'ojja Sharjah ekizimbe ekyo kiriko abafere ofiisi nungi nnyo abantu bali organized nnyo gwera bw'otuukawo olw'okuba nti tuveeri ewaffe nga tuli desperate oluba oluusi onoonyezaako ku mirimu gikubuzo ginoonyereza ebbanga ddene Ngana nga mbutufu uli ayo icha kati omuntu bakugamba yangu for interview no duke misindo geno tuka naga leta ye bibili mwata bana abantu basaba na atano basobola okugamba nti to inamu meka nti nina mu atano inamu olusobo inamu abili ne baga kusaba ne baga kujjako mwegendereze baganda bange mwegendereze abafere e Dubai be banji naddala mu bana abanonye emirimu Omanyi oli muna Uganda, bankozeseza Luganda. Ab'oluzungu tebajja kusobola biwulira bino. Bambi mwewala okujja Sharjah fwa. Sooka weetegereza omulimu gwe bakuyiseeko abafere eno bangi. Mu kavidiyo kange akasi.